ennyukuta eno ze zimu ku nnyukuta enzibu mu kusoma mu nnyukuta ez'Oluwarabu. Wabula olunaku olwaleero twagala tugezeeko okulaba nga tuzigonza insha Allah. Naam, ennyukuta eya ddadi eva ku lulimi. Olulimi luno eno mu mabbali gaalwo osobola ogijja ku sayidi emu ey'olulimi, ku mabbali g'olulimi, either eya left oba eya right, oba zombi osobola ozikozesa okuba nga ogipronouncing ennyukuta eno eyaki eya ddadi. Ennyukuta eno olulimi luno eno okola sound ng'eva eno ku sides z'olulimi nga bweyambuka mpaka eno katiipu. Akati n'oba nga osoma nti sound eno egenda eyambuka okuva eno ku sides ez'olulimi eyambuka mpaka eno katiipu ak'olulimi. Katulabe example eno ejja kuba etulambika bulungi kyetugezaako okuba nga tutegeeza. Naam, weetegereza wano olaba nti yakozesa left side ey'olulimi okuba nga asoma ennyukuta eno nga woogiraba awo. Obanga apika olulimi luno eno okuba nga ludda ku sayidi ey'amannyo, olupika lubanga lwopise ng'osoma ennyukuta eno eya ddadi. Wano waate yakozesa sides zombi, so kitegeeza ennyukuta eno osobola okukozesa sayidi emu oba zombi okugiproducinga. الأرض يقبض ولا الضالين.